Ekyamazima mukulu kkiriza bwe bakitegedde nti Emmengo tujja eno ewammwe Kalamatende ewalungi, ekyamazima mukulu ne batugamba nti nno mulina ekiwandiiko kye mwerabirayo, era we mwali nga mwakyerabirayo ne batugamba tukibaleetere. Tuuka. Tuli basajja bakabaka n'abazaana be bambi, tetulina mutawaana, era sitifiketi tuzze nazo. Abange. Yo nzekka nagenzeyo ne muto wange Kabunga Paulo, naye yabadde agenze kuwagira nsawo ya Buganda, era yakiise embuga ne bamuwa lisiiti mu ngeri eyo. Kkiriza bwe bakitegedde nti tujja eno maka amateefu amateeketeeke obulungi, era ng'ateekateeka ye maama Nnabagereka, naye najja ku mukolo guno. Mairo bamwanga obugalo. Nabagereka omulungi ekitalo, mwana wange ate nga yasoma nnyo, amaaso gego gebagamba galinga ettaala, abaana ba Buganda bato, ono ye maama gwe tulina. Siba mukulu taata akkiriza, ffe tuli baprotestante bwe potopoto, era nga twasoma Bayibuli ne tugitegeera. Bwe twasoma twatuuka ne tulaba nga akateera kaatuuka abaana ba Isirayiri ne bakowa obufuzi obw'ensi, ne basaba Mukama abawe omufuzi mu kiti kya kabaka. N'abawa kabaka eyasooka, n'abawa Kabaka Sawulo, n'abawa kabaka owokubiri, n'abawa Dawudi, n'abawa Sulumaani, Lekobowaamu n'abalala we bagenda we batyo mu kiti ekyo. Ekyamazima mukulu kkiriza nti obwakabaka bwava eri Katonda. Ndeese olwazi olutamanyiirwa. Oli maaso ng'oti musota, oli kabwejunge.